Poliisi erabudde nti egenda kukoma ku bantu abalina ebitereke ebisukkiridde obunene obutayingira mu kifo ky'e Namugongo ng'emu ku nkola z'okunyweza ebyokwerinda. Omwogezi wa poliisi Fred Enanga era annyonnyola nti batandise dda okukola ku byokwerinda nga bateeka abasirikale mu bifo byonna bye basuubira okubeera eby'enkizo ku lunaku luno. Enanga agamba nti ku mulundi guno bagenda kufaayo nnyo ku bubbi bw'ebintu obukolebwa abavubuka n'okusingira ddala abafere abawuddisa abalamazi. Kati wano we twogerera nga security twatandise okutambuza emirimu gyaffe nga tuli Namugongo bwe twetegereza entegeka nga bwe zitambula nga tuli wamu n'abakulembeze ab'obukatoliki n'obuprotestanti mu bitundu ebyo. Enanga era alabudde abalamazi okubeera abeegendereza ennyo okusingira ddala mu bifo bye bawummulira nga bali ku lugendo olubatuuse Namugongo. Tewabajja babeere nga beegenderevu ate basigale nga batambulira mu bugonde bwabwe nga bakwatagana bulungi nnyo. Naye nga we twogerera kati Security oba Joint Operational Command etandise okutuula e Namugongo nga bwe twetegereza enteekateeka n'okulaba nti omukolo gutambula bulungi. Alabudde nti ku mulundi guno balina okunyweza ennyo ebyokwerinda era bagenda kukebera buli muntu na buli kitereke essaawa yonna basobole okutangira obumenyi bw'amateeka n'obutujju. Tugenda kututwalira ebbanga lya nnaku 10 nga bwe twetegereza engeri gye tunywezezzaamu security. Kino tukikola okuba nti ebyokwerinda obukuumi bwabo bonna bonna abajja okwetaba ku mukolo guno tubutwala nga ensonga enkulu ddala.